Ekitongole ekivunaanyizibwa kusolooza omusolo mu ggwanga Uganda Revenue Authority kiraze we kituuse ku nkunganya y'omusolo emyezi mukaaga egiyise nga tukunukizza okumalako omwaka gw'ebyensimbi 2021-2022. Ssenkulu wa URA John Musinguzi agamba nti baze bagezaako okulaba nga batuukiriza omuwendo gw'ebyensimbi gwe babawa okusolooza mu mbeera y'omwaka guno era balinako we batuuse. The revenue performance has improved. It wasn't just the education, but you know that is when we had full opening of the economy, opening of bars, opening of many other things that have been impacted by the COVID-19 lockdown. Okusinziira ku bifulumiziddwa abakulu, ekitongole ekiwala kikyalina eddimu ly'okwongera ku muwendo gw'ensimbi ezisoloozebwa era basala amagezi aganaabayambako okutuukiriza kino. The period of July to March this year compared to the same period last year, we have collected 15.466 trillion compared to 13.97 trillion same period last year, and therefore registering a growth of 10.66. Wola bila bino, government okuita ministry y'ebyensimbi erimu kubaga bago ngalino lirimu ennongoosereza ku nzirukanya ekitongole kiwozi ky'omusolo URA. Wabula Abakugu bagamba nti ennongoosereza ezisinga zirina okujiba mu bago lino ku lw'abannansi. Kampani ezisinga ezikola juice wano tesobola kutuukiriza kawaayira ako, so nekitegeeza nti era tubasuubiza mpewo oba kye tusuubiza mu mateeka tekisobola kutuukirira naki kye bayinza tuweereza, ate nga ffenga bannakyewa tetusobola gamba nti oba tubakendezeeko percentage egize edde wansi wa 20% kuba tujja kuba tufiirwa omusolo omulala mungi. Kati ffenga tugamba nti akawaayiro ngako weewaawo kandivuddewo. Kati abalondola enkulaakulana y'eggwanga era abakugu mu byenfuna bagamba nti ebbago lino lirimu obuwaayiro obugenda okwongera okunyiga munnansi ng'abadde ali ekimu kati waakusiiba. Era tugamba nti gavumenti ereme kukoma kulaba nti nno ekendeezezza ku ogwo oba omusolo, naye okulaba nti egenda naddala mu market okulaba nti omuntu wa wansi afunamu. Bange ebiseera bingi olaba nti gavumenti ekendeeza omusolo naye ate ng'omuntu afunamu abeera mulala. Okusinziira ku tteeka epya erigendereddwamu okulungamya ensoloza y'omusolo atunda ettaka wakugibwako omusolo, minisita w'ebyensimbi aweebwa obuyinza bungi okusinga ssenkulu owa URA n'obuwayiro obulala bungi. Bonna abakugu mu byenfuna babuwakanyizza. Board eberenga eweebwa obuyinza okusalawo oba okugaba ebifo naddala ebyo ebya waggulu okuva ku kya assistant commissioner n'okudda waggulu. Bwe twatunuulidde entula za board tetula buli lunaku. Bodi mu mwezi yinzo tula mu mulundi gumu ate nga batulira kaseera katono. Kyokka ebifo ebyo byogerwako bibagamba bodi eberenga ebigaba wange ebivunaanyizibwako bifo biri tekiniko. Waliwo ettaka ly'okosa nga ttaka olwo tulimanyi likola business, ate waliwo ettaka ly'omuntu abeera nalyo nga ate tirina kirala kyerikola. Naye kati omuntu bw'atunda ettaka eryo nga teribadde lirina kyerikola, omuntu bamusooza with the holding tax. Abakulu bagamba nti nga gavumenti eyagala okugaziya amakubo agavaamu omusolo esooka ejjawo okusonyiwa bamusiga nsimbi abagwira omusolo kubanga ssente nnyingi ezifiiraawo ate nga tewali ngeri gavumenti gye ziganyulwamu. Kwe kulaba nga URA esigaza kyetwandibadde nga obuyinza obw'enkalakkalira so si obuyinza bwayo okubanga busalibwawo omuntu all you have is just a dream. We are